Mpaka za mwanga ga Afrika ezabali wansi we miaka 18 ezakomekerezeddwa sabiti ewedde mu ggwanga lya South Africa. Musayi Muto Reste Nanangwe yegulira erinnya olw'omutindo gwe yayolesezza. Mpaka zino Uganda yakola ekyafaayo netuuka ku luzannya lwa semifinalo omulundi gwabwe ogusookedde ddala ku mirundi ena gye babadde baakeetabamu okutwaliza awamu. Nanangwe yakwata kyakubiri ku bazannyi abasinga okuteeba obubonero obungi mu mpaka zino. Game zabadde fine, twanyumiddwa nnyo okusinga bwe twali enera twali basanyufu okulinnya ku nnyonyo omulundi gwaffe ogusooka. Wadde nga baateekebwa mu kibinja ekyali ekikakali omwali Nigeria ne Egypt, Nanangwe atubuulidde nti yalina okukkiriza nti bajja kusobola okukivaamu. Mu kusooka twali tutidde, naye bwe twazanya game yaffe yasooka ne tuwangula twafuna amaanyi. Muno basobola n'okukubira mu Nigeria ensolo 8-4, wabula oluvannyuma ate Nigeria n'ebalemesa okweyongerayo ku luzannya lwa fayinolo bwe yabawandula mu ku semifayinolo. Bwe twagikuba mu group stages twali tumanyi nti kati eyo tusobola ogikuba, so tetwateekayo ku fokasinga fenna twali tuvudde ku kyalo tetwali tupulaninze okukola kubanga tumanyi tugenda gikuba ne bwe bagikomyawo. Wadde nga Uganda teyasobola kusukka luzannya lwa semi, Nanangwe atubuulidde nti ebyokuyiga bingi bye baakomyewo nabyo. Kimpadde amaanyi okukola ennyo okulaba nga onsukkawo wenabadde nga nina okukola ennyo nsukke ku ekyo kye nakoze. Olw'omutindo gwe yayolesa waliwo n'abamutuukiridde ne bamubuuza ebimukwatako oboolyawo nga baagala kumukansa abazannyire. Nga bambuuza kale natandikirawo zannya nga bambuuza ebikwataganako leki babadde bagala manya ebikwatagana ku bulamu bwange. Nanangwe ali musini eyokuna ku Senua Girls School zana yatandika okuzannya basketball nga yakamaliriza okutuula ekibiina eky'omusanvu. Ono oluvannyuma yeegatta ku ssomero lya St Noah mu mwaka gwa 2021 era eno ekitono kye gye kyasinze okututumukira. Ntandikwa yange yali mbi kubanga nali sibisobola, nali nakatandika nga ngamba erina asobola okukwata eno ebyokukasaawe n'ebyomu kiraasi nga bizibu nnyo, naye weneewaayo ne ngamba nsobola okukola ya ne ntandikaawo. Mike Klingi nga yakulira ebyemizannyo ku ssomero lya St Noah atubuulidde ekyamusikiriza okukansa Nanangwe. Olaba omuntu ayinamuko amaanyi n'abeeramuko n'olwa sportism nga mweruli, so kati weyamaliza P7 ekinnyanguiriza nnyo okumusaba ye maama we abeere nga asobola okuyigako ku geemu eno. Ttiimu y'eggwanga Junior Gazelles yatandise okugizannyira omwaka guno mu Zone 5 qualifiers era ono wamu n'ekiringi bakiraba ng'entandikwa y'ebiseera by'ebirungi mu maaso. Era ajja kweyongera okuzannya azannyireko ku ttiimu enkulu eyabakyala eya Uganda, nkugizannyirako okwera ajja kukola bulungi nnyo. Okwasaganya ebitabo wamu n'ebyemizannyo kye kimu ku bintu ebikyasinze okuteeka Nanangwe ku pulesa. Naddala mu kiseera kino wabeeredde ng'alina empaka nnyingi ez'okwetabamu kyokka nga n'ebigezo by'essiniya ey'okuna bibindabinda. Okola temtebo olina obeera ne temtebo eyo mu kiraasi ne mu kasaawa, omanyi ova ku kasaawa zino essaawa, dduka ogende onaabe mangu ogende mu kiraasi olaba ofuba okulaba nga naawe oli ku gundi emu n'abali mu kilaasi, olina okulaba nga muli ku peegi emu. Omutendesi wa ttiimu ya Junior Gazelles John Omondi agamba nti singa Nanangwe agendera awo waali y'omu ku bazannyi abakyala abagenda okufuuka ensonga mu muzannyo gw'ensero. I think there are opportunities out there for her given the fact that she's still young. I think so many options are there, but I pray and believe she's gonna pick the best options. Wabula Nanangwe agamba nti wakyaliwo bingi byalina okutereza asobole okutuuka w'ayagala okubeera. Kati nga yeeteekerateekera okutuula ebigezo bya siniya ey'okuna, Nanangwe sira agenda kulissa ku bitabo okutuusa omwaka ogujja. Sharifa Nambi, NTV Akawungezi.